guenyabo ne sebo nsi ogigattako ki abakuliraanye obagattako ki kiki kyogatta ku ggwanga lyo ekyalo kyewammwe tubeera mu kibuga ne twerabira gye tuva kikyogattako era lwaki oli mu nsi wano kale nkusaba baako kyogattako tobeera mwawuzi ng'olaba ebintu ebijja mu nsi abantu baagala kubyawula bwawuzi ne baawula n'obulamu bwabwe kale baako kyogatta teryakuwalana asinga